Amanya ne dobozi bampita Dr. Kansi wa the bedroom teacher. Musibi mutaba tabani bange ne bawala bange. Mwebale kakala bya mirimu. Nange lero nno nzize okubasomesa eddagala lye bayita enkoge. Banji kuffe tulimanyi abalala tebalimanyi. Naye ebiseera ebisinga kuffe tukuze tulya ebibala bino bibayita enkoge. Abasinga nga tetumanyi migaso gyalyo, abalala nga tumanyi emigaso gyalyo. Muganda wange enkoge ennungi nnyo eba eyina emigaso mingi nnyo nga ngenda okunnyonnyola. Era njagala ofuna akakalaamu osooke owandiika emigaso gino gigenda kuyamba giyambe n'abooluganda bo. Bw'obanga oyina mukwano gwo nga munene ng'ayagala kusala Mugejjo, muganda wange muyite. Omugejjo nno eddagala erisala Omugejjo kansi wa yalisomesezza lye lino. Muganda wange enkoge mukutandikira ddala esala Omugejjo. Kugwe ayagala okusala Omugejjo ddagala nnyo. Lwaki esala Omugejjo? Buli w'okozesa oba buli w'onywa amazzi g'eddagala lino muganda wange, ligenda kuyamba okusala emmere gy'olidde mu mubiri. So that omusaayi guba gutambula bulungi era gubalansinga. Enkoge eyamba nnyo okusala emmere mu mubiri neba ng'etambula bulungi era ekkakkanya sukaali n'abeera ng'ali ku levo emu. Era ogenda okukomekkereza ng'otandisa okukola ki okukogga. Ebiseera ebisinga abantu bangi bafunye embuto ne bafuna gaasi mu lubuto n'abeera n'olubuto. Ne bamugamba nti nno gundi ayina ssente. Si buli muntu ayina olubuto tinna ayina ssente. Mulimu abayina embuto naye nga birwadde bye bibasumbuwa. Era nsuubira buli muntu ayina olubuto ayina ekirwadde mu lubuto. Naye buli w'ononywa enkoge eno egenda kuyamba okutambuza emmere mu mubiri oba okusala emmere mu lubuto n'okubeera nga esobola okutambula obulungi n'okubeera nga osobola okubeera sukali wo nga dda ku level n'obeera nga togejja nnyo oba nga okendera ku Mugejjo gwo. Tandika okubeera ng'olya ku kibala kino. Muganda wange era enkoge eyamba nnyo ku mulwadde wa asima bw'oba ng'ogyemanyizza okugirya. Ku baganda bange abatalina maanyi ga kisajja, ku baganda bange abatalina appetite mu kubatambula oba mu kubazina, gwo ng'oli mukazi naye nga appetite ekusumbuwa, ogenda kufuna emirandira gy'enkoge. Bw'omala okugifuna muganda wange emirandira gino ogattemu n'obukoola, muganda wange obifumbe, bigenda kuyamba okulwanisa endwadde za infections ne candida. Bigenda kuyamba okubustinga appetite yo kuba w'onojjanjaba ebirwadde bino mu ebiri mu mubiri. Ogenda kubeera kwalaali, otandika okuba ng'oyina oluyimo era oyimeeyime obeere ng'oyina appetite. Naawe omusajja amaanyi g'ekisajja gagenda kweyongera kuba ligenda kubustinga kuba lyoza kidney oba lirongoosa kidney y'omusajja. Ndirongoosa n'akawago n'omusulo ogwo ne beera nga muvaamu obuwuka obukulemesa okubeera ng'ofuna appetite. Muganda wange enkoge eyamba nnyo ku kulongoosa omutima ne gubalansinga bulungi. Era eyamba nnyo omuntu okubeera nga yeebaka bulungi. Mulimu baganda baffe nga okwebaka kwabwe kwa mbirigo, ng'okwebaka kumusumbuwa awawamuka ekiro. Buli w'onoonya ku nkoge egenda kuyamba okulongoosa obwongo buno, wenaayimala okulongoosa obwongo buno ekuyambe okubeera nga osobola okwebaka obulungi. Era muganda wange enkoge mulimu baganda bange abayina ebintu bya bulaaka oba daka sports muno mu bulago nga bibakuba nnyo, enkoge eno esobola okukuyamba bw'oba ng'ogitadde mu mazzi n'obeera ng'ogibeera ogisiigasiigako oba n'osekula ensigo zaayo n'oziteeka mu bizigo, zisobola okukuyamba okuggyawo ebintu bino. Era muganda wange enkoge eyamba okuwonya ssennyiga n'ekifuba bw'obeera ng'onywedde amazzi gaayo oba sekyo n'onywa emirandira gyayo n'ogifumba n'oginywa bulungi. Era enkoge ku baganda bange abayina ulcers mugyekwate bulungi oba muginyiikire nnyo
na ye wonya rusazi noberanga zikuwonako ne zifuka lugero osobolo jiberanga ojinye kamazi wobango ogoze ngeno wogira ba mu video ojinye gamazi womaro jinye kamazi noberanga ojifumba sorry noberanga ojinye kamazi womaro jinye kamazi noberanga ojisuzamu womaro jisuzamu mu mazi nenga amazi mafumbe bomaro jisuzamu nkusaba kumacha oberengo ojiwamu ojinywe ngatonna bakulya kintu nechimu kugwa mulwadde wa ulcers muganda wange ajja kubawona nawo mulwadde wa asthma muganda wange era enkoge eno eyamba okuzza omubiri okuzza amanyi mu mubiri chechiriche nakugambiye ko wali emabega ninkugamba tino eyongeza amanyi gechisajja ne appetite yomukazi okubeera nga yagala okumuzina kuba ewonya infections ewonya egundi erongosa kidney nerongosa omusulo bu infections namu abakaskazi abaina ababundula wansi nga ubundula bundula oyina ekigundi yokubundula nga amazigo wansi gawunya awunya funa emirandira gyenkoge obere ng'oginywanywako ogenda kubeera nga na uwonya owona infections era enkoge muganda wange etereza olususu kubajjukiramu buli wono ojinywa egenda kuyongosa obo kufu okujjamu ebyekyafu mu lubuto b'emmere giwalidde nga yabaddemu obutu agenda kulongosa olubuto luno skin eberenga enayo ebeera nnungi ngera onyirira okwekutula ekitowerabira amanya bampita Dr. Kansi wali loaded mu magezi muganda wange ntunde eddagala ly'amazzi g'ekikyala nabagamba zibe nnaku bbiri ng'esammulanga mu Nyarwanda era ntunda eddagala ly'amanyi g'ekisajja ntunda muzina kyalo ozina nozina nozina ne bakuyita omuzinyi w'emmana era muganda wange ntunda ebizigo ebyerusa ntunda ebizigo eby'omuddugavu nga bya black and nacho nga bigenda kujjamu endwadde z'olususu zonna obeere ng'ofaanana nga kyana kito era ntunda ebizigo muganda wange ebijjako oluwumu ebijjako olusolo obugalo obwakoona amaaso gakusibwa weesiga ebizigo wafuna obutolo bwojjo bwa white white muganda wange ebyo byonna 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 bivaako namu abalina obugalo obwakoona obulinganga omukazi akutte emmanda naawe wennyini naawe nkola ki obugundi njijjako eki ebizigo byange bijjako embeera eyo kujirako sabuni ne oyiro biba bya mitwalo 5 full package muganda ntunde eddagala lya mugaba era ntunde eddagala eristereze bere ne kugeza akabina era muganda wange ntunda eddagala lya muweba lijirako okweyambulula n'olufuno n'okwogera olulimi lumu n'abantu era ntunda eddagala erikomyawo omwagalwa zibe nnaku mukaaga ng'omwagalwa akomyewo bangi bawa obujulizi nilwa kubanza sharing abujulizi bwa bannange basajja bakomawo buli kaseera abakazi bakomawo buli kaseera muganda wange era ntunda eddagala ly'okuganja maka eddagala lya supaloko okulokinga omwagalwawo era ntunda eddagala lisika ebigaga era tuyina basenga abasika ebigaga ngamba wannanfuli bbiri oba kateni z'oluggi nazo tuzitundira ddala era bakusikira ennaku ssatu kunnya oba ofunye namwe baganda bange nga gamazima obufumbo bukusumbuwa oyala kumanya we bakwata musajja oyagala kumanya we bakwata mukazi era oyagala kumanya ekisenge bakolamu batya era oyagala kumanya kigambo ky'ekisenge kusikina engeri omusajja oyimba otya mu luyimba lw'eggwanga n'oyambako munnoowo muganda wange tusomesa emisomo egyo era tusange bakitende ku luguudo lw'entebe tuyina bakojja tuyina basenga abasobola okubangula mu counseling yenna tusange bakitende ku luguudo lw'entebe tuyina woofiisi emu tetuyina branches olw'ensonga okujjanjaba guba mukono kansi wanze njijanjaba kuba mukono gwa jjajjange yali mujjanjabe so sikola branches era sirikola branch olw'ensonga nze nina okujjanjaba era nze nina okuwa omuntu eddagala mu abantu b'e Bulaaya nga muli mu nsi za Bulaaya basobola okukolera delivery yonna yonna gy'oli ne balikutuusaako nsangi bakitende ku luguudo lw'entebe akuume atakuumira mpeera muganda wange tubadde tusoma enkoge muganda wange omukyoli agiyita chwa era muganda wange omuteeso ye n'agiyita apedru ate muganda wange omuswayiri n'agiyita nkwajju gye bayita enkoge muganda wange ewonye ebintu bingi tujyekwate tulabe kino tuwona endwadde eziwerako okwekutula era mukama abeere ng'atukwatira wamu
tubeerenga tweyagala mu bulamu bw'eddunia, tubeerenga tugwana n'endwadde ezitusumbuwa mu mubiri gwonna. Akuume atakuumira mpeera.